Lino ly'essundiro ly'amafuta Le Shine Energy erisangibwa mu tawuni y'e Kiryandongo eryalumbiddwa ku ssaawa nga 9 ez'ekiro. Abanyazi abakyanoonyezebwa n'okutuusa kati basoose kutta abakuumi babiri nga bwe baavudde wano ne boolekera essundiro eddala li Oil Energy. Akulira Oil Energy Julius Pamu atubuulidde nti abakozi be n'abakuumi basoose kusibibwa kandooya. They attacked my askaris. When they attacked my askaris, they had a lot of fights between themselves. So when they overpowered him, they advanced up to my pump attendant, who was in a room, in a safe room, and he was making sales. Dennis Singoma, omukozi ku Oil Energy era eyasimattuse obulumbaganyi buno, agamba abazigu bamusanze yeewunziseemukko ne batandika okumukuba. Okunkuba bwoti nga bambuza sente zira, kyonka ate bansiba n'okunsiba ku budde obwo. Mu ddakiika eyo bamaze n'okunsiba, okumbuza bwoti sente ziriwa, bansibye n'okunsiba ne baŋŋamba bw'okuba kelere oba bw'ogezaako kwenyeenya, okwekyusakyusa, oli ng'amuwa order mukole ki, mukube. Batandise okutalaga buli wamu nga bwe banoonya okutuusa bwe baagudde ewaterekebwa ssente. Basose ne bayingira mu room eyokubiri, kiringa kihoolo, n'agamba muno temuli kintu, boogera Luganda, n'agamba genda ku room eyokusatu. Entered the office where they have been banging almost everything to realize the doors are all being broken. The safe room has been, as they entered the safe room, they even broke the safe. Every metal was destroyed of the safe. Poliisi etandise okunoonyereza ku bunyazi buno. Bo abakola ku masundiro g'amafuta basabiddwa okwongera okwegendereza, naddala mu biseera bino ng'ennaku enkulu zisembera. We are encouraging members of the public to remain calm in this matter. We are handling it as the District Security Committee and as police, and we are also intensifying our patrols. And we're also encouraging all guards and security guards at all points of guard, including petrol stations, to be very vigilant to avoid a repeat of such an incident. Abakuumi abattiddwa, omu ye Alex Omirambe ne Elva James, ng'emirambo gyabwe giri mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Kiryandongo.